Sunday esembayo mu mwezi ogwokutaano abakristaayo okuva mu busabaddinkoni bw'emmengo mu bulabirizi bw'ennamirembe baagiwaayo okukuŋŋaaniranga emunyonyo ku kanisa ya Musa Mukasa Chapo okujjukira omujulizi Musa Mukasa eyasookera ddala okuttibwa. N'olwaleero abakristaayo beeyiye mu kifo kino okwetaba mu bikujjuko ebyokujjukira omujulizi Musa Mukasa. Wasose wo okusinza nga kwetabiddwamu abakristaayo ab'enjawulo omubadde eyaliko omulabirizi w'ennamirembe Bishop Balagadde Sekadde, Sabadinkoni w'obusabaddinkoni bw'emmengo Venerable Kanoni Isaac Mmembe Kijambu, omusumba w'obusumba bw'e Katwe Reverend Frederick Lubega n'abalala. Bishop Balagadde akuutidde abakristaayo okubeera abavumu nga bagenda mu kkubo ery'okulamaga. Tutambula olugendo olwaleero oba lwa nkya, tetumanyi enkya be kigenda kuddirira, naye twagala tutuuka awawakanirwa, twagala tutuuka awagira ki? Bwe tukkiriza Yesu n'ayingira mu bulamu, n'akuterereza olugendo, n'otunuulira n'ogamba njoba olwaleero ngenda nakkirizaani, nakkiriza Yesu. Wabula ono yennyamidde olw'ebibongesebwa ng'ettaka ly'ekkanisa eno bwe liri mu lusuubo era ng'asinzidde wano n'akoowoola ennaku ekikwatako okulaba ng'ekkanisa eno esigaza ekitiibwa kyayo. Bannaffe ne bagenda nga batufunza batufunza batufunza, kakati mpulidde nti ekifo kino tebaagala ekkanisa esabirengawo, ng'ate ejjinja wano weriri. Nze musaba omulangira nti ng'ekkanisa eweebwe omukisa okulaba ng'esabirawo wano. Sabadinkoni w'obusabaddinkoni bw'emmengo Venerable Kanoni Isaac Mmembe Kijambu naye aliko obubaka bwawadde ku lunaku luno. Twebaza Katonda eyanyweza Musa Mukasa mu kusoomoozebwa kwe yayitamu naye n'ateegaana Katonda. Kale n'obujulire obwo naffe bwe tukubiriza abooluganda abakristaayo nti naffe Katonda atunyweze mu mulembe gwaffe nga tuyita mbisoomooza by'omulembe guno sibiri Musa Mukasa bye yayitamu. Luvannyuma emizannyo egy'enjawulo gigenze mu maaso omubadde okubaka, okuteeba peneti, okuyimba amazina n'ebirala. Awulidde omubaka wa parliamenti ow'ekitundu kino Honorable David Serukenya akubiriza abantu bulijjo okukola nga balowooza ku lunaku lwe baliva mu nsi eno, songa n'abazadde abakuutidde obutalagajjalira miti mito. Naye naffe kibeere kya kuyiga gye tuli nti mu nnaku zaffe tubeeko bye tukola ebiritujjukirwako. Abazadde ng'abaana baffe baddayo, tubawe obudde tulekerawo kuwa abaana ba driver, ate tufuna akadde akagendayo nga batuyise ku masomero, abaana tubafuule mikwano gyaffe. Wenyimiridde kyekifo omujulizi Musa Mukasa we yafumitibwa effumu eryamujja mu bulamu bw'ensi era ng'ejjinja lino kosa n'ebigambo ebyawandiikibwako Tukole kalwatu tilyateekebwawo ng'ekijjukizo okujjukirirako omujulizi ono eyasookera ddala okutirimbulwa. Yenze Rubega Sadati, Kura Delta TV, Amasokolo.